Bannabyamizannyo naddala abaagazi b'omuzannyo gw'omupiira beeyiye ku kitebe kya Fufa ekisangibwa emmengo okukungubagira abadde omumyuka w'omukulembeze wa Fufa owookubiri Darius Mugoye avudde mu bulamu bw'ensi eno enkya ya leero mu ddwaliro emmengo. Bano babadde bakulembeddwamu omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga olukulu Right Honorable Anita Among. Ono atenderezza emirimu egikoleddwa Darius Mugoye naddala okukulaakulanya omuzannyo gw'omupiira mu ggwanga lyonna era awaddeyo obukadde 18 okukola ku by'okuziika. We are mourning Darius. We will miss Darius as a family. I know Darius has been a pillar to Engineer Moses Magogo, who is my husband. And he has been very instrumental, too instrumental to him. Even when you ask Engineer how his office, he will say Darius is working. Darius Mugoye yazaalibwa mu mwaka gwa 1981 era afiiridde ku myaka 42. Ono ye yatandikawo ttiimu eya St. Mary's FC ezanyira mu kibinja ekya Fufa Regional League. Honorable Peter Ogwang, Minisita omubeezi ow'ebyemizannyo agamba omuzannyo gw'omupiira gugenda kusubwa nnyo Darius Mugoye. Mugoye, one characteristic, very humble, respectful. That's the Mugoye I know the day I am born. Number two, Mugoye knew the hierarchy of power and authority. Twogeddeko ne bannabyamizannyo abalala abeetabye mu kukungubaga kuno ne batubuulira bye bajjukira ku Darius Mugoye. Atuuka wansi ku buli muntu, ku bakozi abafufa, ku baderegeeti ne bakulu b'emipiira bonna bonna ye muntu abadde aweebwa respekiti olw'okubanga abadde muntu mukkakkamu. Abadde n'essomero nga yasomesa abaana era abadde ne ttiimu y'omupiira. Abadde ayamba nnyo omupiira nga conflict resolver era tugenda musuwa nnyo. Twamaliza naye season ewedde nga Kampala Queens ewangula ekikopo. Abaddewo nnyo naddala ku national teams ajja okumakuma abaana n'abakoca atuleetedde ngeri abaana tusiima nnyo switi waffe gw'abadde atuleetera chocolate waffe so byebintu ebimu byetugenda omujjukira. Darius Mugoye yasooka okulondebwa ku kifo eky'omumyuka owookubiri wa pulezidenti wa Fufa mu mwaka gwa 2013 mu ttabamiruka eyatuula ejjinja. Ono agenda kuziikibwa ku lwokuna luno ku kyalo Lubanga ekisangibwa mu disitulikiti y'e Sheema. I see.